N'omukyalo oyo eyebisa amanyi omulimu gwe tukoze. Akumupiina okitegedde okitegedde muwe sente oli Olwaleero baggyeko abasibe babiri, tuli basanyufu nti kakati ndoza pressure etandise okukka era nga nkubiza bannayuganda twongere tuteeke pressure tubanje abantu baffe tulabe nga at least abantu bona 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 as long as tolina musango obeere ng'oli free. Naye nze kyendabye olwaleero nakyo kintabuseeko kubanga wendabye engeri abasibe abateereddwa ate ne babateekebwa mu baasi, baasi tugobye ngobye nga tulina nga bagoba ensenene okutuuka eri ate ne babajjamu ne babanga ate ne babateeka mu kamotoka emmotoka endala ate ne babaddusa emisinde. Kugamba ndabye katemba ali mu Uganda wano era abantu abali eyo twesibe bbiri kubanga gye tulaga si bintu si byangu. Omuntu bamuta ate nazirayo mu prison ate n'akola ki? Oyo nno katemba atabadde musasulire gwe tulabye olwaleero. Twogerako nabo naye nabo era tebabitegeera. Tebabitegeera osinziira katemba abaddewo bwe baba nga basobodde okuta abasibe ate ne babaddusa buddusa okubata nga bannamateeka tebategedde ki kigenze mu maaso which means waliwo katemba atategeerekeka. Ffe nga ffe aba famire gwe twetaaga okumanya. Nze Shamim Malende omu ku bannamateeka abasibe bano 11. Abantu bano baali Magala Umar nga kuliko n'abalala 10, naye olunaku olwaleero kkooti esobodde okutaako babiri era nga bano kwe kuli omukyala Masaba Farida ne Birungi Resite. Naye ate mu ngeri endala kkooti eyongeddeko ate abawawaabirwa abapya babiri bano nga kuliko Ssebaggala Rashid ne Ssekabembe Salim ebagasse ku musango guno ogw'obutujju era nga tugisabye okulaba nti abasibe bano bava ku Zoom ya ssimu era nekakasa nti kale nga 5 March abasibe abo bagenda kukomawo mu kkooti nga babaleese mu buntu bonna. Buswavu kubanga omuntu yenna bwewamala okubeera ng'aweereddwa eddembe lye ate tetusuubira kulaba ng'ate asigadde mu mikono gya prison oba ng'ate atambuzibwa mu baasi ya prison kubanga aba asigadde ng'omusibe. N'olwekyo tulabye katemba abadde atali musasulire naye oluvannyuma tulabye nga tubagobye okulaba nga bata abantu baffe naye nga kye tulina ffe nti nga bannamateeka tugenda kukozesa ebiwandiiko bye tulina okukakasa nti abantu baffe batuuse bulungi mu maka gaabwe. Gange nze Nabuufu Hamida, nze ndi wa mwanyina Ssekidde Hamidu, naye leero nkakasizza ekiri mu Uganda kuba mbadde nkyakibuusabuusa naye nkakasizza ekibaddewo olunaku olwaleero. Abasibe babadde 11 naye basobodde okutaako abasibe babiri. Kati bali abasibe abalala lwaki bo balemeddwa n'okuleetebwa mu kkooti tebabaleese? Bo kati musango ki ogubaliko ate gwe baggye ku bano? Ekyo kyo kinsobedde era neeyongedde okukakasa ekiri mu gavumenti. Amannya gange nze Nnaabayego Joweria nga ndi mukyala w'omusibe Male Sulaiman Kiwalabi. Ekyamazima leero tubadde tusuubira okuba nti abasibe baffe bagenda baleeta osinziira ebbanga lye bamaze mu prison nga tebatuwa reason yonna nti lwaki tebabaleeta mu kkooti. Batuteerawo Zoom ey'ekimpatiira gye tutategeera kuba ne leero batuuse n'otta abamu ku basibe be baakwata ne bba wange. Ne kkooti eyo tebatukkirizza gibeeramu kuba batutadde mu kasenge bwe tuti nga tetujjaamu osinziira abasibe be baakwata nga ffe families zaabwe nga tetusobola wuliriza kimala. Tuwuliddeko kimu nti abo abasibe babatadde ate eddakiika emu bakutte abasibe abo babazizza mu bbaasi babaddusizza nga tebatuwadde nsonga ki lwaki babatadde ng'ate bano abali ku keesi yaabwe bo tebabaleese ate era bo tebabatadde kuba keesi y'emu gye baakwatirako abakyala abo ate era keesi y'emu gye baleseeko abantu abalala be baabakwata nabo. So kye tubuuza balinayo keesi endala gye baggudde ku basibe baffe eyawukana ku bano be batadde kuba bonna baabateekako gwa ba terrorism. Ffe nga ffe, nze nga nze mukyala wa Male, kyembuuza, balinayo case endala gye bagudde ku mwami wange etali ya terrorism ku bano be batadde, oba balinayo ekirala kye beetaaga okumanya ekyawukana ku kyabano be batadde? Kuba case babateekako emu, ate era bataddeko bamu. Lwaki abaffe tebabatadde? Era lwaki tebabaleeta mu kkooti? Lwaki batuziyiza okubeera nga tuyingira mu kkooti okumanya ekivudde mu kkooti, bwe biba nga ebyaddala ba terrorism nga bwe bakiteekawo? Kuba kkooti ekkirizibwa omuntu okumuleeta n'abantu be okuwuliriza omusango. Kiba kitegeeza bajja basalira omusango nga tetumanyi kigenda mu maaso, nga ffe aba families zaabwe.